tweteekera okwebaza n'okusinza. Weebazenga nnyo Mukama. Yesu bwe yamanya nti waliwo obwennyanja butono n'obugaati, he did not complain. He gave thanks to God. Walero piikinga nnyo ebigambo byenjogera gw'owandiika era obedda ndaba abawandiika. Teri kintu kikola bulamu nga kusiima. There is nothing that makes life healthy and happier like showing gratitude, like being grateful, like being appreciative. Ekikola obulamu si sente nyingi. Abantu balina sente nyingi n'ebirwadde bingi nga bivudde ku sente amazima ga Katonda. Nga bivudde ku sente. Sente tuzaagala abooluganda. Naye kati olwaleero Mukama n'akukolera ekyamagero. Omuntu n'akusimba bilioni 3 nga toyina na account, oba oyina account naye baddeko emitwalo 2. Ebirowoozo bitandikirawo nti mu banka n'omala ozitwalayo bakusibye. Bilioni 3 wazijeewa, watunze eki? Naddala nga azikuwadde agambye nti omanyi zino zizo, oba nkomyewo basikomyewo zizo, n'atema. Tomutegedde, tomumanyi. Naye wakaaba dda oyagala sente. Okimanyi twe nabo zitwala mu banka weesiriwaze nti azikulekedde, tomumanyi. Bilioni 3. Okimanyi twe nabo oziggalira mu nnyumba olinganga agamba nti ono agenza ozireeta ng'ategeezezza ababbi bonna nti omwo mu nnyumba mulimu bilioni 3. Anti pressure zigenda kutandika kukukwata. Obadde omanyi nti bw'ofuna sente ofunye obulamu. Ewetoola n'onoonya w'osima ekinnya. Amazina g'okuba ne sente nazo nga zikugwiridde bugwizi nago tegazinika. So sente mu bungi nazo tezireeta mirembe. Kale bw'oba tuweeraliikiridde ebyo byonna osooka ne weebuuza, mazima ne mpangaala nga ndi mwavu. Naye kati Mukama ky'ogamba kati bwe nfa zino sente zonna nzireka. Awo ate n'obakana n'ogw'okweraliikirira engeri gy'ogenda okufa oleke sente ze walindirira edda. Abantu balina pressure nga tebakyalina bwavu. Buli gwatunuulira alabanga y'anaasigaza sente ze. Wangi buli gwatunuulira alabanga y'anaasigaza sente ze. Kale bano bagenda kulya sente zange wesiri. Ne bw'ozikubako ekifuba ozirye tolina ky'olyako. Kale ng'oyagala emirembe, ng'oyagala obulamu, siima Katonda kulwekyo ky'oli.